Nsa wasirejja ne manafu mulungi awuliriza njagala okwebaza olwokubanga bulijjo weekuumira ku ntikka okulaba nti oyongera okumanya ebintu ebirungi oyongera okufuna ebisanyusa ate no music egiri ku ntikka ate egyo egyongera okuyinza omuntu ow'omunda. Olunaku lwa mukaaga ennaku z'omwezi olunaku lwa zirina 24 omwezi gwa 10 luno omwaka nagwo gugenze. Tuba tuguze ne program Top Doctor nange Bwire Livingstone omwana wa maama Lovisa Kwesonsa omusawo atakuba mpiso mba nkuleetera abasawo ab'enjawulo okukola nga tubaako ebintu eby'enjawulo bye twogerako ku bulamu obwo byosobola okuba nga byongera okutaasa okulaba nti oyongera okumanya era nga kaba kaseera ate kakulaba nti obulamu twongera okumanya ki kye bwetaagisa ki kye weetaaga obulamu buno ki kye weetaaga okulaba nti obutambuza bulungi. Top Doctor ye yatuuse dda tuweereddwa omukisa nateera kubanga tuli ne Dr. mukwano gwaffe Haji Dr. Rashid Sekidde n'olwekyo gwe tulina yonaku olwaleero ate nga bulijjo tubadde tumumanya nnyo kubanga asomesa nnyo ku kirwadde kya kokkolo oba kansa naye ate olunaku olwaleero tuli ba mukisa nti agenda kubanga ayogeenya sukaali ate simanyi oli bino ate simanyi kakati kola bwoti kisobosa Dokita buuza kubawuliriza tweyongere oyazanyisa omutesitesi wa puroguramu abawuliriza balungi Top Radio program etibwa Top Doctor yonna gyoli eyo yosinzira okubanga ogiwuliriza okulamusizza amanya nga bulijjo Alhaji Rashid Sekidde okuva mu kitongole kya INT EM Herbal Medicine tuli bajjanjabi naye nga neewaayo okujja okusomesa kwezi endwadde ezitulowooza nti teziriiko ddagala naye ate nti nenkugamba teri ndwadde ku nsi etaliiko ddagala. Buli ndwadde yonna yonna ku nsi Mukama Katonda yagiteekako eddagala erigiwonya singa obanga ofunye eddagala ettuufu. Mabegaawo tuzze tunuulira nnyo obulwadde obwa kansa oba buyitibwa kookolo tujja bukomyawo ku maaso naye olwaleero katutunuulire ku kirwadde ekya sukaali. Abasinga tufuna obulwadde obwa sukaali ne tujja tubugayaalirira era ne tutabutwala nga bulwadde naye ng'ate sukaali nayo ndwadde ya bulabe nnyo singa sukaali oyo banga omufunye lwakubanga tebamu oluusi tulina obugayaavu okugenda mu malwaliro okwekebeza. Abasinga tugenda okulumba amalwaliro ng'endwadde zimaze otumalayo naye kirungi okugenda okulumba eddwaliro ne weekebeza nga obulwadde badde bwakakukwata bw'otegeera nti kino kyekinnuma n'osobola okukyanguira okifunira obujjanjabi. Buli oyawulira obulwadde okubufunira obujjanjabi Mukama Katonda wabakkiriza osobola okuwona. Naye buli lwogayaalira obulwadde ebiyinza okuddirira biyinza obutaba birungi. Osobola okukola sukaali oyo sukaali wakulumira ebbanga eddene n'akulwako ennyo nga azaakusumbuwa azaakutawaanya azaakuluma wakulwako waliwo ebintu ebimu byasobola okwonoona mu mubiri gwo naye ng'ate gwosobola okubibuusa amaaso nga ye bwakukwata aba n'ebifo ebirala ebitundu ebirala mu bulamu byayonoonera ddala abitataaganyiza ddala okugezanga ensigo. Osobola okulwala sukaali bw'olwala sukaali oyo n'akulumira ebbanga asobola okwonoona ensigo naye si buli alwala ensigo nti aba mulwadde wa sukaali wabula ne sukaali mwennyini oyo asobola okwonoona ensigo zo. Sukaali bw'akwonoona ensigo era ojja n'osanga omulwadde oyo ng'alina engeri gy'atikuseemu kuba tukimanyi bulungi nti ensigo eyo webwala omuntu asobola okutikuka n'omusanga azimbye feesi azimbye olubuto azimbye amagulu naye kati bwe tukizuula ndowooza abadde ku peegi yange walabyeko obuntu oteeka ku balwadde oyinza okuba teweetegereza bulungi nga waliwo ebifaananyi bye nalaze ku peegi yange tubuyita bugiraasi naye obugiraasi obwo tubuyita kompyuta eyaffe ey'ekiddugavu naye ngamba nti kompyuta eyaffe ey'ekiddugavu oba tubuyite African computer bwe ngamba nti African computer tebuli mu magigi era ntwala obuvunaanyizibwa n'enjigiriza omulwadde okubweteekako. Kati okikizuulibwa nti omulwadde wa sukaali yamwonoona ensigo zaayonooneka omulwadde oyo alina okuba nga ateekebwako African computers olw'ensonga ensigo eno bwemala okwonooneka zijja ne zibaamu amazzi nezibanga tezikyasobola kukola mulimu gwazo ogw'okusengejja kyova olaba nti zitandika okusukuma amazzi gali direct mu nnyama. Kati akagiraasi ako
kayamba ku mulwadde okusengejja amazzi agali mu nsigo nga bw'anyonya eddagala erijjanjaba sukaali. naye bw'ona agamba nti nze kanywe bunywa eddagala lya sukaali ng'amazzi gali tegasengejjezeddwamu, ogenda kubanga ofaananako n'omuntu akedde ku makya n'ayoza engoye n'ayanika mu ttaka. nga situnabagenda bwala nnyo omuntu ali eyo oba tulina bannaffe baffe bali bawuliriza bazza wiika hambo bikoze bitya bandyagadde okumanya mukyandyagadde okumanya sukaali ono biki ebimuleeteza kuba ndowooza bwayogera ku kirwadde kya sukaali kyetumanyi kiri kimu nti bw'onywa sukaali omungi ndowooza oba kyekireeta sukaali omuntu yandyagadde okumanya sukaali ono biki ebimuleeta. neyazanyuse mu tesitesi wa puroguramu nga ninakomawo wembadde nkomye. osobola okulwala sukaali si buli anywa sukaali nti alina okulwala sukaali. kubanga ffenna sukaali yo tukola ki tumukozesa era tumunywa. ndowooza singa ffenna twaggwawo dda abamu tulina endwadde ezimu zetufuna kati ezitusumbuyira ddala era kyova olaba nti tuwooza nti teziriiko ddagala. endwadde ezo abamu tuzifunanga oluusi ziva mu famire nga zirondoola akasaayi. naddala endwadde gyofunye ng'erondoola akasaayi ya mu famire, endwadde eyo osabanga nnyo mukama katonda nesobola okuwona. kifaananako n'omuntu okufuna obulwadde n'olwala obulwadde obulwadde obwo ne bubanga bukuleetera amazzi mu mubiri gwo, era osabanga nnyo mukama katonda endwadde eyo ereesa amazzi mu mubiri gwo okubanga esobola okuwona. naye nga si buli anywa sukaali nti alina kulwala sukaali. buno anaaba ogambe nti kanneesonyiwe sukaali kanneesonyiwe ebiwoomera, naye nga mu famire gyali osobola okukola ki obulamu bw'abakama baffe buno ate oluvannyuma tukomawo ne Dr. Rashid Ssekidde awo waakomye wennyini osobola okweyongerayo nti ne bw'oba nga tonywedde sukaali okyasobola okulwala ekirwadde kino ekya sukaali n'ebirala bingi nnyo ajja kubanga abinnyonnyola n'olwekyo bwe weetaaga ekintu kimu yongera kutumbula kina namwenda kutonyiza omukaaga Top Radio Family kikoye muziki n'ebisanyusa program Top Doctor yekyagenda mu maaso era nga tulina Dr. Rashid Ssekidde. nsaba onzikiriza nkole bwe nti kankomewo tova wawa uli kukina namwenda kutonyiza omukaaga Top Radio Family entiko y'emiziki n'ebisanyusa nyongera okwaniriza munaffe gwe yakatweyungako tulina Dr. Rashid Ssekidde musajja mukugu mu kusomesa endwadde ng'akozesa obutonde n'olwekyo olunaku lwaleero twogera ku kirwadde kya sukaali. Dokita bwe tugendedde mukumbula mukungu okyannyonnyola nti omuntu okuba nti anywa sukaali tukitegeeza si kyatteeka nti yaba agenda kulwala sukaali era nga okyoyongera otulambululira ebintu ebirala bingi ebireeta sukaali era nsikiriza nti munaffe awuliza yandyagadde okwongera okumanya olwo n'oluvannyuma tube nga tweyongerayo mpolampola tutandikira si buli anywa sukaali nti ogenda kulwala obulwadde bwa sukaali. naye ate era mulimu abamu si kirungi ate kukozesa ate ekisusse okumuyitiriza bw'onaamuyitiriza ennyo kiyinza ate okuviirako okufuna obulwadde obwo. kiba kirungi nnyo okwegendereza wakigero. naye mulimu abamu gw'osanga nga waba abadde anywa sukaali oyo mu kakopo akatono yagatekemu jiiko nga 4 oba 3 kitali kirungi. ekisanga nga obadde mwami sukaali asobola okukwata n'okukunafiya sukaali nogwonywa asobola n'okukunafiya obulamu bwo neweesanga nga onafuyidde eddala lwaki lwa sukaali nogwokozesa. naye nekugamba nti abamu osobola okufuna obulwadde obwa sukaali abasinga babufunanga mu famire gyebuli. naye nekugamba nti bwoba obulwadde obwa sukaali kirungi nnyo okubwanguyira. nekugamba nti bwebukulwako waliwo ebintu ebimu ebisobola okwonooneka. nekugamba ensigo waliwo abamu sukaali wakumira ebbanga n'omusaayi gwennyini asobola okugwonoona ayonoonera ddala bulungi nnyo omusaayi sukaali yo ng'akuluddeko era gwonoonekera ddala bulungi nnyo sukaali nga yagwonoona. manyi tulina endwadde ezimu zetusobola okulwala ezoonoona emisaayi gyaffe naye nga tetukimanyi. oyinza osanga omusajja oba omukyala ng'atambula mu kkubo yeyerabanga omulamu naye ng'alina obulwadde naye ng'ate obulwadde bwayonoona omusaayi gwe naye nga gwayonooneka. era kati oyo gw'osanga ng'omusaayi gwonoonesebwa abamu ku balwadde abalina ekirwadde ekya sukaali be bantu mujjonga eyo. kati oyo sukaali gwabayonoonye omusaayi gwe gwosobola otegeera nti ndudde n'obulwadde obwa sukaali naye nga sukaali ono yandibanga yanyonoona omusaayi. webosanga batandika okuzimba amagulu naye nga ndwadde era nnyingi ezizimbya amagulu nga tugenda kitunuulira. naye nga sukaali naye asobola okuzimbya omulwadde amagulu ge ng'agazimba gava ku bulwadde buno bwa sukaali okwonoona omusaayi. era eyo bwojja okusanga bw'aba azimbye amagulu galina kuzimba gombi kubanga oyinza osanga oli ng'azimbyeko okugulu okumu
nogamba nti Dr. Sekidde yali ku toopu nagamba omuntu okuzimba amagulu sukaali aba akwonoonye omusaayi si bwe kiri si buli azimba amagulu tebawa sukaali naye nga ne sukaali asobolera ddala bulungi nnyo okuzimbya amagulu go ne gazimba naye sukaali gwaba yonoonye omusaayi gwaba gazimbye bw'oganyigako obanga anyize mu mugaati gasigalamu ekinyo kati bw'obanga oli mu mbeera ng'eyo manya waddalaba nti otambula weeyagala naye nga wazimba amagulu oluvannyuma lw'obulwadde bwa sukaali manya bumanya nti sukaali yakwonoona omusaayi era naawe mba nkuyigiriza bu African Computer buli bwe njogeddeko bwe tweyambisa kwona omulwadde ow'ensigo nga sukaali ayonoonye ensigo ze ensigo ezo zirimu amazzi zitandise okubanga zisukuma amazzi gali direct mu nyama nekugamba tuyambisa bu African Computer mukuyigiriza nobanga obweteekako osobola okampa nsobola okabula asika nkubona buwi kubanga abamu bwe naakakuguza ojja omanya bannayuganda baba Afrika tubaana endowooza ez'enjawulo bwe naakakuguza nga kujjako ssente ojja gamba gye nagenze oli omusawo bintu byampadde alekanuza mulimu magiki kati nzi okuggyisawo ekirowoozo ekyo nkuwakawe oba nkugamba genda mu supamaketi oba mu dduuka lyonna ogule glass weight ogende obe ng'okeeteekako boti ne boti ne boti ndowooza babeera ku peegi yange era emisomero egigenda tandika okubaako nga nkayigiriza abantu ng'oli waba abadde alwadde obulwadde asobola okukejjanjabisa manye abasawo abasinga ekitujjamu abamu tuli bakozi ba nsimbi naye nga tulemwa okumanya nti tukole ebintu ebimu Mukama Katonda tusiime waliwo ekintu kimu kyosobola okumanya nti mutuufu kanjigiriza abantu nga sibaggyeko ssente omuntu abe nga asobola okyejjanjabisa nga tekirimu bukyamu bwonna bwonna yejjanjabe nekyo kyemba nkuyigiriza oba nga osobola okuwona oba owonyeze mba nfuna empeera mu maaso ga Mukama Katonda naye lwakubanga abasinga tukulembeza nnyo ssente tukulembeza nnyo ssente gyekikulu era ku peegi yange era tali kubanga mbatirako emisomo egyo nga mbayigiriza owejjanjabisa otya ka African Computer ku ndwadde ng'ezo ezoonoonye emisaayi wejjanjabisa otya ka African Computer ku ndwadde ng'ezo ezoonoonye ensigo naye nga bwonywerako n'eddagala kati ono sukaali gwayonoonye omusaayi era naawe ozoozimbyezimbye amagulu ogaligako angaaliga mugaati naawe nkakuyigiriza kasengejja omusaayi guli okuba gumaze okwonooneka singa olwanyisa omusaayi ogwo okuba gumaze okwonooneka nga bwomye eddagala Mukama Katonda waba akusaasidde osobola okuwona naye nga tosobola okujja ng'ozimbye amagulu nga toli mulwadde wa sukaali so ebyo kulwakalaba ensonga bbiri eri omuntu okunywa sukaali ayitiridde cyane mulwazi wa sukaali eriyabamu nga kiri mu famire waliwo ensonga endala omuntu gye yeetaaga waliwo omuntu nga mu famire obulwadde tebuliiyo waliyo oli bwoyinza osanga tanywa sukaali naye nga buzzenga obulwadde nga sigamba nti mu famire gye buli sigamba nti akozesa sukaali nga mugamba buzze buzzi ng'omuntu onakera ku makya n'olwala omusujja osula mu katimba k'ensiri onywa amazzi mafumbe n'okola ki n'ogenda okukebera nti waayo nti olina omusujja gw'ensiri nti nze asula mu neeti omusujja gwasanze mati n'endwadde ezimu ezitukwata nga zizze buzi gwe noba weekuumya otya nti kanneewale kino kanneewale kino endwadde neekola ki nejja kati wewabira nti oba omanyi nti ofunye obulwadde abasinga twegayaalirira tumala kulinda ndwadde tukuba ku ndiri netuuka tunoonya obujja bulijjo kitugamba tuleme kulindiranga bulwadde tunafuya nnyo kati gwosobola okulwala sukaali yo omulaba osobola okubanga obadde obulwadde sukaali yaakakukwata gwe ali awuliriza kusobola otegera nti kanzi gwe magumwendo neekebeza buli obeera awo n'ozuukuka ku makya mu buliri bwo n'owulira nga omubiri ogwo mugayaavu gulimu obugayaavu oba omubiri ozuukuse ku makya nga gulinganga gwe bakubye emiggo nakanyama nga oli mukoowu olina olukowukoowu toyagala okuva n'obugayaavu okuzuuka ku makya kugamba toyagala kuva mu buliri ng'olina obugayaavu obwo nga gwe olukutambuliramu ebbanga ddene sooka ogende weekebeze ku sukaali naye waba asangiddwamu banga otandika obujjanjabi naye sukaali oyo oba onaamulwanyisa olina okugoberera nnyo amateeka g'abasawo omanyi endwadde nze mu kulaba okwange yendwadde ndowooza nayo etali nnyangu bw'omulwadde wonaba togoberedde mateeka g'abadokita ge bakuwa oyinza okukomekereza ng'ogamba nkozesa eddagala lya sukaali naye terikola kubanga sukaali yendwadde nzija kitwala nti yendwadde ey'entondo ojja kgenda wa dokita agambe nti va ku buli kimu weesange nga kumpi buli kika kya mmere okoze ki okivuddeko ogende wa dokita agambe manye abantu abasinga
tetwagala nnyo okukozesa bintu bikaawa mu mubiri gyaffe naye ng'ate birungi nnyo omutolaana ezo banva zino ze bayita ejjobyo nali ndabyeko omu nina etwali ne batuwa ejjobyo oli naalirya neyeegoga naye balogenda okusesa mu bikaawa nomugamba naye gwe otegeera bulungi tize ebintu ebikaawa sikwataganira ddala nabyo mayinzi byawe obulamu bwange bwaganda ebyo byonna kati ebyo ebikaawa kati gwe omulwadde wa sukaali atolina okubyettanira nnyo osobola n'okufumba ekigaji n'okinywa bunywi gwe omulwadde wa sukaali ekigaji ekyo osobola n'okunywa omuluza n'ogunywa nga gwegamba yembeera gy'otambulira mu lwensonga kubanga sukaali oyo ajja n'akosa akalulu ekali wakakosa akaka kajja ne kaggwamu kati gwe tulowooza nti jagenda wa dokita akuwa eddagala akaka kali kakolekigeza kamakulu nnyo mu bulamu mu mubiri akaka ako kalaba ako akalulu akaka amazzi agaliwo amazzi ago gasonyere obulamu bwaffe kati sukaali akalwanyisa nnyo okanafuya kati gwe nga tunabagamba nti ogenze wa dokita akuwa eddagala lizzaamu akaka gwe mwenyini esobola okyekolerako ng'olya ebintu ebikaawa lya ebintu ebikaawa nywa ebintu ebikaawa naye ate bwe nagamba nti nywa ebikaawa abamu tumanyi ate genda mu supermarket kunoonya kikaawa kiringanga muntu kumugamba nti kyagala olye ku bibala nogenda mu supermarket nogula kijuisi kyo nogula kijuisi kyo ate gwakirabyeko ekibala ati dokita yangambye kulya bibala kangule kijuisi anti ekibala mwekirani akulimba bwegenda oba nti bagambye kulya muyembe genda obigule babagambye ku mucungwa nuuna genda okole ekyobugule so sigamba nti nze enkola yakyukamu kati yakizungu kangende mu supermarket nina ekibala ekyokunywa kyenalabye kiriko ekibala dokita kyeyangambye okunywa tebakulimba era oba weerimba kino kyenyini ekyobutonde nga tekirimu kirungo kyonna kyonna kikigenzeemu okikozese nga bwe kirina okuba mukama wanaaba asaasire ojjafuna kiri kyeweetaaga kati batugamba nti gwe omulwadde wa sukaali kozesa ebintu ebikaawa bibeeko nnyo leka kubeera nti kangende mu supermarket waliwo akokunywa kempulya kakatunda akakaawa kuba mu kyalo bakuweereza ebbombo bakuweereza omululuuza ensugga zikozese tozisiika byobyo balikuweereza tosiika bafumbako katono obirye bijja kubanga bikuyamba singa akakakali gwe mwenyini osobola okwejjanjaba sukaali oyo bulungi nnyo wali katunkuma abantu tebaagala katunkuma jjobyo lyokka lyokkala kwegoga mu kubanga bikola ki bikawa ete yabimanyiira naye n'omusaasira era n'omunakuwalira konogamba ono tamanyi ki singa twajjukira nti neddagala lyetukozesa kakabe kapanado kaba kakaawa kituufu naye bantu abasinga tebakola ki olaba omuntu oyinza omuwa eddagala n'omuddagala omanyi amadagala gano agafa ag'obutonde mulungi nagali malungi naye nze nkubiriza nnyo omuntu addala kweza endwadde ezo zetugamba teziriko ddagala twettanire nnyo gano amadagala agaffe ag'obutonde amadagala gano agaffe ag'obutonde malungi nnyo singa aba ofunye eddagala lyennyini ettuufu okugjawo obulwadde mukama waba asaasidde endwadde eviirawo ddala so sigamba nti ekirwadde kyakoze eki kyawoweddemu kati wasobola okuwala sukaali nosanga olinga lwadde sukaali abamu omanyi buli omu amuyisa bubwe nosanga olinga akoseza bukusa mu kamwake nempulira mu kamwa kange nga akabaka kazeemu amalusu nga yembeera gyatambuliramu sukaali asobola okukaza akamwa n'ekintu kya mirundi ebiri waliwo abamu abatayawula kukala kw'amalusu mu kamwa waliwo abamu abatayawula kukala kw'amalusu mu mumiro wano ezo ndwadde za mirundi ebiri zanjawulo osobola okukala amalusu mu kamwa nga gwe buli budde akamwa ako kaba kakazi genda bikoleze ku sukaali noba gwosanga nga bwe nakugamba osobola okulwala omumiro nga gubadde gulwadde obulwadde obwa kansa omumiro ogwo egulwala kansa oyo asobola okukaza omumiro gwo buli kadde ne gubanga gukukala naddala nakugamba nti abamu oluusi kibaawo obudde obwekiro nagamba wenda neebase nenda okudda engulu ng'omumiro gwange gumukaze njagala kunywa amazzi kati abasinga bwafuna embeera eyo olwokuba nti bweyebaka ekiraza engulu ng'omumiro gumukaze ayagala kunywa amazzi abasinga bambi nalowooza mbu mulwadde wa sukaali era najja nti mbadde njagala mpe ku ddagala lya sukaali omumiro gumukala nnyo ekiro n'omubuuza oyagala ddagala lya sukaali wali omukebezaako nga tunabakusaba ddagala sukaali yasimukebezangako
bagamba nti omuntu kasitaakala mukamwa aba sukaali ekintu ekyo kiba kirungi nyo watulaga nti sukaali sooka omale omumukebezaako ojja kkala ng'okala bukazi mu miro olowooze nti sukaali yakolaki yakusumbuwa naye nga bambi oluusi si yeye nga wafuna kansa w'emimiro kubanga kansa w'emimiro yo naye asobola okukaza omumiro gweno gukukkalira ddala bulungi nnyo ng'era kirina okukuleetera enkalamata eya buli budde naye nga kiri mu mumiro ku bubonero obulaga nti ofunye kansa ow'emimiro kati ate nowa sukaali olina kkala mu kamwa akamwa ako n'owuliranga akataliimu malusu budde era kiba kikuwaliriza n'okubanga kikuleetera enkalamata budde okubanga onywa naye gyekikoma okukuleetera enkalamata n'okufuuyisa naye endwadde zino zaganya okwegendereza oyinza osanga oli naafuna ekirwadde nga kimuleetera okunywa anywa nnyo nga waba agudde ku lita 5 ey'amazzi agina mu dakika 10 naba nga gimazeemu lita 5 ey'amazzi mu dakika 10 naba nga agimazeemu naye wanywa amazzi ago mu dakika 10 ate naba nga tagafuuyisizza gamuggweredde mu mubiri naye nga tagafuuyisizza abo nabo gye bali kirina kusanga muntu ng'ali awo ng'alya nnyo naye nga tafuluma nga tafuluma naye ng'alya okulya alya so sigamba nti obutagenda manyu nti sigamba nti akaluubirizibwa naye nga talina bwetaavu bugenda mu manju kumala kyetaavu wabaawo ekirwadde era lwaba afulumye omulwadde oyo oba omuntu oyo alina embeera ng'eyo ayinza okwagala okufuluma ebbaafu ennamba naye nga alya oyinza osanga omuntu nga amaze wiiki singa 2 naye ng'alya naye nga tagenda manju alya tagenda manju nomubuuza gwaki olina nti olunaku ye muntu omulamu naye kati okusanga omuntu ng'alya tafuluma bwa bulwadde kiraga muntu kubanga omuntu anywa nnyo naye nga gyakomya okunywa amazzi ago tagenza gafuuyisa wabaawo ensonga lwaki kati ate ono wa sukaali bw'aba anywa nnyo gyakoma okunywa ennyo n'okufuuyisa aba afuuyisafuuyisa genda kuza ku sukaali oba kirina kusanga muntu afuuyisafuuyisa nnyo naye ng'ate tanywa nnyo tolowooza tonoonyanga ddagala lya sukaali endwadde zino mayi zituluma naye ng'ate zaagala okufaanaganamunaye nga tafukafuka nnyo tobangaawo nogamaze nfukafuka nnyo dokita batugamba omuntu okufukafuka nnyo bw'aba sukaali bintu bino byagala nnyo okwegendereza bw'ojja kubeerawo nga ofukafuka nnyo olowooze mbu walwala sukaali weekamira eddagala lya sukaali naye nga si yakolaki nga si yakuluma byagala nnyo okwegendereza n'okwebuuzaako mu badokita abakugu n'okwekereza endwadde ate bwotegera nti endwadde obulwadde buno bwe buti kambwanguyire weewaawo entiko y'emizikizikiseke nebisenyusa 89.6 Top Radio olwokuba nti program eno ebeera y'abantu bijjo dakitaali ayagala nnyo bw'abanga asomeseza bwati gwe bw'obanga oli emu olina ekibuuzo kubanga gwamuleeta wano bw'otabaayo eyo nga towuliriza bw'otabaayo eyo ng'olina ekyetaago bw'otabaayo eyo ng'otawaanyizibwa abanga obuweereza bwe aba talina bagenda kuwuliriza nolwekyo dokita nga bwagenda maaso tugenda kuba nga tufunayina amasimu mubuuze ebibuuzo dokita n'abantu nabalabye edda wano balina ebibuuzo katufuna munafe ali kuto wandi agulumizibwe Jemima kanyina zero namwali oli ota ekibuuzo layiko ina dokita kyoyagala okubuuza yembuza dokita kati nze nsanyala nnyo emikono bazambanga sukaali lwakuba sinagendako okwekereza emikono tegikanyala emifano akola bulungi emirimu naye ekiro emikono gikanyala mbeera saagala gyebakira kale Jemima batulabira nnyo abeebonamwaya we balina okuba nga owuliriza era n'omulala ojja kuba nga oyita ku noti 75 ng'olina ekibuuzo kyonna dokita ajja kuba nga akwejjuza sebo owaaye gwawuliriza gwasinga yesebo ekibuuzo kyo bakuyitaani kirinnya wano kumpi kale wasajja dokitaali agenda kubanga akuddamu batulabire nnyo abebweyogerere n'omulala yenna bw'obanga olina ekibuuzo tulwa ntoli mubbi wandiika
ojja kubanga oyita ku 0785 munafe ali ku top. Hello. Patro osinzidde mukono. Ekibuuzo kyo? Bw'ogenda emmanju olunaku singa ogeza n'ofukamira abantu bonna okuvaawo ofukamidde kiba kizibu. Kale kale munaffe Patra ab'emukono batulabire nnyo, ab'emukono mwe bali nnyo okubanga mulya. Njagala tunaye amasimu amala ku 0755 alina ekibuuzo munaffe ebuuza. Munaffe ali ku top. Hello. Ani? Yes, mukulu Peter okuva e Busega. Ekibuuzo kyo? Okay. Kale mukulu Peter. Batulabire nnyo ab'e Busega era mwe bali kubanga muwuliriza. 0755 ekitaali waali. Njagala nfuna ebibuuzo byammwe mulundi gumu. Dokita Kasa asimbula bw'ati addemu ebibuuzo era ajja kubanga awunzikabuuzi. Munaffe ali ku top. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ono ani mukama waffe ne gy'osinzidde? Saalongo Gaddafi. nze mukyala wange atera okumotoka obusuka omubiri naye nga naye basitani n'omuteebereza sukaali. Okay, kale mukulu Saalongo Gaddafi dakikyala ajja kubanga akuddamu kunoti 7588 noza katufuneyo abakubi b'amasimu nga 2 3 dakikyali abaddemu mwena bulungi bajjagala atuma obudde amalize mirungi. Munaffe ali ku top. Sebo. Tata Jonathan Katosi. Ekibuuzo kyo? Dokita ongemuza mutanya sanyala emikono magulu oba nokankana. Kale. Nokankaniriza nnyo. Kale munaffe. Kale ndowooza tufuneyo okw'omuyekka olw'obudde kuba ndaba wano dakika zinja kubanga dokita nderamu dakika wekisuka mu 10 abaddemu bulungi nga tumaze. Naffe tetukuleka ali buto. Hello. Wani sebo? Munayi bwawuliza bwasinga amanya gona gy'osinza. Ani? Tetukuulidde mukama waffe neetuwa aweekeera nnyo. Okay. Kale sebo dokita agenda kubanga akuddamu. Dokita ebibuuzo olw'obudde nsaba amasimu tugakomyawo. Waliwo nanye message nja kubanga ndikuwa I have had skin allergy since jakubanga nono mukuwa banaffe kasooka Dr. Kasooka abaddemu tutandike ne munaffe ono bamuyita Jemima bwebunamwaya agamba asanyalala emikono buli kumakya emikono akale bweyeebaka tasobola nakugyebakira Jemima ebunamwaya okusanyalala okwo ekiro nga badde weebase ogenda okudda engulu emikono gikusanyaladde abamu oluusi bwaba badde ayoza anakwata mu mazzi agenda emikono gimusanyaladde genda bakukebere ku pressure bakebere n'essukaali ebintu ebibiri enako ekimu nabisangiddwamu ojja kujja tulaga nga obyange nga bwenyenda okuwa. Mukulu wasajja bweyogerere agamba ayagala kukendeeza ku ssukaali we yalinga mu 34 kati wetugira alinga mu 14 era akyalimu essukaali oyo tujja kuba tufuna obujjanjabi ngenda kuba nkuwengatira omukomererawo tujja kuba tufuna obujjanjabi naye ensonga enkulu biki byolya byolina okuba nga okozesa kasitobanga ogoberedde amateeka g'abasawo amatuufu ge bakuwadde n'eddagala eddaba likuweereddwa mukama wanaba akusaasidde ajja kwongera osange ng'oli mu 5 eyo oli mu 6
eyo ng'ovudde mu kumira. Okay, Patre Mukono agamba bw'afukamira afuna obuzibu okuva waafukamidde ate alwawo n'okugenda emmanju n'amagulu gazingamu era bw'afukamira bwati okuvawo kimutwalira ebbanga n'enseeke zalwala talifuna lubuto. Amagulu ago gayinza okuba nga okufukamira oba oba ositamye oba okusituka oyinza okuba nga olina obuzibu mu maviivi omwo nga abamu oluusi gabamu amazzi amu oyinza okwesanga nga birisibwamu yaggwamu oyinza okuleetera obuzibu. Kati ekyokuzimba amagulu gozo ensigo ezo eziba zirwadde oyinza okwesanga ensigo nga zirwadde nga n'omugongo gulina engeri gye gukulumiramu sayidi ne sayidi nekikuzimbira n'amagulu ago nga kiva ku nsigo oba nga oyinza okuzimba amagulu oluusi nga walwala sukaali nga bwe nagambye oyinza okuzimba amagulu oluusi ng'olina obuzibu ku mutima oyinza okuzimba amagulu nga walwala kansa oyinza okuzimba amagulu ng'olina obuzibu ku kibumba naddala ekibumba ekyo nga kibadde kifunye amazzi nga kirwadde nekifuna amazzi kisobola okuzimbya amagulu n'omutima gwennyini oguba gulwadde nga gufunye amazzi kisobola okuzimbya amagulu ndwadde nnyingi. Kati ekyokuba nti enseke zalwala tubafuna eddagala enseke zo ziba zirwadde era kiyinza okulemesa okufuna ebikyala olubuto oba oluusi nga nenabaana yennyini eriko obuzibu ojja kujjawoko emikono ate gwe nange ndiwe mukono ojja kuba kuwa endagiriro tuli kayunga rooti oza Dr. Sekigge nga ugenda okuwa endagiriro ojja kujjawo Pita n'omutwe nga mulumirira n'emikono gye gisanyala. Pita era nga bwe nakyogeddeko nti osanga oli ng'abadde alwadde obulwadde obwa sukaali bw'olwala sukaali abamu wabula sibona wabula abamu oyinza okwesanga oli nagamba nti bwensukka ku makya mba n'obugayaavu bungi nnyo okuva mu buliri oluusi mbanga omubiri ogulina nakanyama omubiri gwa bakubye emiggo nga embeera gy'otambuliramu genda yokebeza sukaali. Kino ekyokuba nti emikono gikusanyalala abasinga bakifuna nnyo ekiro olinagamba wemba neebasa ekiro ngenda okudda engulu ng'emikono ginsanyaladde mpulira mu butuufu emirembe gimpeddeko ne puresha esobola okukuleetera embeera ate owa sukaali abamu bitera otambula bibiri sukaali ne puresha abasinga bitera ttambula bibiri bya Buganda nnyo bitambula bibiri abamu nomusanga nga alina sukaali talina puresha naye abasinga bitera otambula bibiri era wewekebeza sukaali ne puresha ogikebezanga oba wekebeza puresha ne sukaali naye olina okubanga omukebeza. Awo nomunafu agamba Yesu Ssaalongo Gaddafi adagamba omukyala abutuka omubiri abuuza kyandiba kandi banga kabuliro ka sukaali. Sukaali oyo nno asobola okuleetera omuntu waliwo abamu buli omwanya engeri gyamulumamu oyinza osanga oli n'amuleetera omubiri kubanga gulyanga ogwokeddwa omuliro sukaali asobola okireeta. Abamu osobola okulwala sukaali nga omugoga nti omukyala amusiisa omubiri abamu ojja n'omusanga nga ye sukaali amusiisa busiisa mu bitundu bya kyama kyokka ng'oli mu butuufu omukolo tegumuva mu bitundu by'ekyama nga wamusiiwa sukaali eyo nga yakusiisiza wansi eyo emirembe giyinza okuggwako lwakubanga abasinga tukimanyi nti oyo yenna asiibwa mu bitundu by'ekyama tulowooleza nnyo mu ndwadde za bukaba kati gwonobeera ku ddagala ly'obulwadde bw'obukaba naye nga weerabidde sukaali naye gwolaba oyo asobolera ddala bulungi nnyo okusiisa mu bitundu by'ekyama era sukaali byo bingi okubanga nti kaba kadde naye nga nja kukomyawoku omusomo guno gwa sukaali nyongere nkulambululire naawe obenga okiba nti bulijjo ndi bwe nti sukaali yansumbuwa oba nedda. Tata Jonathan asinzidde Katosi sannyalala n'okukankanira emikono n'amagulu. Tata Peter Katosi okusanyalala Tata Jonathan Katosi nga bwe nagambye nti osobola okusanyalala sukaali asobola okukireeta ne puresha bisobola okukireeta ate okukankanirira okwofuna era sukaali akireeta naddala nga oluusi abamu aluddewo okwokulya agala okwefaananizaamu omulwadde wa alusansi bwaleeta nowa sukaali naye akikola walwawo okulingira nemuluma oyinza okwesanga ngaafunyemu okukankana agenda bakebere ku sukaali ne puresha byombi babenga kankuwa message eno twafunye message eno ngegamba I have had a skin allergy since 1993 rashes and itches. Munaffe toweereza manya nawaji osinzidde naye ng'alaga nti omubiri gwe okuva mu mwaka gwa 1993 emyaka gyo gigenda mu 17 agamba nti 20 negigwamu agamba nti omubiri gufuna rashes gumusimbirasiira ne gubutukabutuka ne allergy kandi bakabonero ka sukaali sukaali ne allergy naye nga ne sukaali asobola okusiisa omubiri bagambe nti abamu abasiisa ntundu y'ekyama kati allergy tukimanyi nti allergy zentondo ez'omubiri era buli omu allergy oyo alina engeri gyamusumbuwamu buli omubiri gwe gutondowala zentondo z'omubiri
oyinza osanga oli ngaafuna allergy nga yankuba kirogologo kyokka nga nawe bamunyizeeko bunyizibwa ti ku mubiri omubiri kugamba gubutuka ne gumusiiyirawo amazzi ne gamutonnyako omubiri gubutuka ne gumusiiyirawo oyinza osanga oli nga yafuna allergy nga yamusiisa busiisa maaso gano gokka nga yembeera gyatambuliramu gamusiiwa nosanga oli ngaafuna allergy amusiisa matu nosanga oli afuna allergy amusiisa nnyindo zokka nabera ngakuba emyasi buli budde nosanga oli afuna allergy amusiisa mu miro ngaoli buli budde abakuba omumiro allergy nosanga oli nga ye allergy gwafuna amukosa kufuna akawoowo gwafuna akawoowo omubiri gumusiiwa akiyitibwa akawoowo nosanga oli nafuna allergy nga wasika akawoowo ak'ennyama nga badde basiika olubuto nelukola ki ne lumulumirawo buli omu alina engeri gyayisibwamu. kankuwe bano dokita baza tufuneyo ng'omu tulina kubaleka munafe ali kuto. Hello munaye webale kuwuliriza top radio ne top dokita amanya go ne gyosinzidde maama gwani Mathe Mukono ekibuuzo ky'omukwano okay kale Martha omusajja kubanga akudamu ndowooza nsaba oddemu oyo then Martha osobola okulumwa mu lubuto mbeera nnyingi esobola okulumwa omuntu mu lubuto mbeera nnyingi lusobola okuluma ng'olina alusaazi lusobola okuluma ng'olina obuzibu ku kibumba lusobola okuluma ng'ofunye obuzibu ku kyenda kyo kyenda ekyo naddala nga basinga nga ekyenda nga kifunyeeko obulwadde bwa kansa kisobola okukulumya olubuto n'owulira nga olubuto olumu amaggwa nolanga olumu amajjukita agakusala nekigwetera omuliro mu lubuto nga nawe ogeze emmanju okweyamba obanga afuluma omuliro osobola okuluma olubuto oluusi ng'olina obuzibu ku kalulu akalulu ako akaka nga kabadde kalwadde nga kalimu amayinja kasobola okukulumya olubuto mutufu n'owulyanga n'obulamu mutufu obulala bwekyayi nga nawe otambula obutambuzi sayidi emu owulira olubuto lukola ki lukuluma kati si buli aluma mu lubuto nti aba alina musujja wabula mbeera nnyingi ate si buli aluma mu lubuto nti ziba alusaazi ndwadde nnyingi esobola okulumya omuntu mu lubuto mu mbeera ez'enjawulo naye nga gwe anjagadde nsangibwa mukono bw'otuuka emukono gwe nalina obulwadde olina obulwadde bwa sukaali obulwadde bwa kansa obulwadde w'omutima obulwadde w'ekibumba obulwadde ensigo obulwadde bwa puresha abalina abaana abasicosels endwadde ezo bwezityo zetugamba nti teziriko ddagala nkusaba yangongezeeko tomanya mukama katonda ayinza okuyisiza mu nze nenfuuka ensonga nobanga owona obulwadde okusumbwa naye nga jjukira si kuba mpiso tugaba ddagala lyaffe lya butonde lyenkuwa singa obanga olikozeseza mukama gakusaasidde osobola okuwona anjagala nsangibwa mu kibuga ekyemukono otuuka emukono mu tawuni kwata kayunga road funa wa booda omugamba ngenda wa dokita Rashid Sekidde ababooda bonna emukono bamanyiiwo mu kibuga ky'emukono bonna bamanyiiwo tuli kayunga road oba enamba yange y'essimu osobola okunfunira ku 0772 9 19 0772 9 19 wa Airtel okita ku 0752 94 6 5 0752 94 6 5 lwakadde sijja singakaawo